groups and sizes. S stands for special. Then A stands for anointing, then O oil. Special omulembe ogutulimu enaku zino gwanjawulo ku mirembe gyonna emali mulabyeko n'amaaso gamu. Omulembe guno twongeddwa ensi eyongeddwa okufunda. Twagenda kuva mu mikono y'abazungu nga Uganda eyina miliyoni mukaaga abantu. Katuli miliyoni zimeka? Eyongeddeko abantu abengana ki? Uganda yagenda kuva mu mikono y'abazungu nga tulina capital city ng'eryeki? Katulina city zimeka? Meka? Owanuka omukono ewangu wale etaano emitwalo mukaaga. Asi bagiyita tegeera mangu. Bagiyita batya? So ka twategeera ng'omulimu tulina okuyigiriza Abanyayuganda okulimira abafunda, okulunda abafunda ate n'ofuna ssente nnyingi nnyo okusinga jjajjaawo eyali alina olusuku lw'amatooke, olusuku lw'omwanyi, alina ekibira kya kartusi, alina faamu y'ente. Naye gwe ng'okolera mu luggya nga bw'olaba wano wokka n'oyingiza obukadde busatu kudda waggulu buli mwezi ng'okolera mu luggya lwo. Kati mu ebyo twagenda okulaba omulembe guno ogulimu abasajja n'abakyala abaviira aweeru basuse nnyo bakola mu chemicals. Kati mutwalamu naffe ng'Abanyayuganda okusingira ddala Abafirika tusobola kwekolamu omulimu, tusobola kulima guno omuddo ne tugattako omutindo ne tukolamu products zonna z'olabye ku meeza. Products zonna z'olabye ezo zonna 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 tuzikolera mu kifo kino kubira Katonda engalo z'amaanyi. Bwe nakoma nga gagaweru gagagawala nnyo okusinga Afrika. Uganda ina weimete ennungi naye ate abaana baffe okunaazembwa kulabirira pusi nga bagenda kunoonya obugagga naye ate obugagga babulekawa indi n'abachina bonna bava aweeru. So katika okubayigiriza nti tugenda kubayiza kyayita farming as a business nga tudiringira mu herbs and spices. Mu herbs and spices tulina omuddo ogubasoose okukuwa baguyita mint. Otu kubanga ogwo omuddo gulina ebi ogwo omuddo gwe gubakolamu eddagala ly'amannyo guwunyeko olabe ogwo omuddo gwe gubakolamu sweet pepsi. Oragawo nagambe vairaru mugabe rwa nganyaniza abagenyi vairaru nagambe ntalinga wano musajja ula yimiride oba mbega simanyi omuntu akulabye ana kutegede ani ana koleza okorogeti ani ajja ko obiti pike ogo omuddo gwe gubakola mu eddagala lyaki week omwezi omwiki ogusooka tugenda kumba factory ekola eddagala ly'amannyo wali mu nsi yonna ekisingayo okuyingiza ssente yakubye mu ngalo yekka kimanyi omutwalo. Nenyagala abantu abaagaliza Abanyayuganda mulina ettuma abangi mwetoola bamaama bammwe mwene eddagala ly'amannyo alo. Osanga omukazi atudde wannamabeere malamba n'omusajja n'ebirevu n'omubuuza ngu eddagala ly'osenyesiza amannyo balukola mu ki nga takimanyi. Halo ani alalabyekola omatiriyo obubakolamu eddagala ly'amannyo nza soso kumukuwa muwunyeko olabe eddagala ly'amannyo balukola mu bintu mukaaga. One, mint. Two, cloves. O-V-E-S. Ayo twaita nutmeg. Wandika. Wandika chikambo ilik. Gama neba ilik. Yogera. Yesu mgamba tegemu. Chaka wezili.
Yes, I'm Eric. No, choose one. The prof de the mom. Bakola madagari yachi? Kilo ya iriki, sawo Uganda, ejugure mtuwaro mnana. Ogomuto kukusima tente nguwenkana, gukure myeze esatu. No guwandika bulungi, ngatumaze kwigiza bogendo guwandika, kilo tujugure mtuwaro, enkaru. Embisi yankumezi. Tente niyo ka, kwa milioni mu, milioni satu, buri myeze esatu. Tente yoraba. Buri myeze meka? Ya kwigiza. Bobo ine takadi enkana na tente enu. Noga takebi nyumba biyo mnyubili. Osura kuingi zonu. Bulu mwezi. Oride, onywede. Ngosinga ina famu ye mpi. Gama naiba iriki. Mubuze bitufu, oba. Ogenda kula wangabali tarone za rozi meru. Wangabali tarone zobu mnyu. Onaba kaka soru vanyu wangu bitufu. Tugenze ku. Naiba rozi meru. Hali rozi meru. Oni erozi meron. Mwenye ko? Omulina. Erozi mero, bamu kola mu product si, ego ilo, mkaga 60. Tukola mu oilo, gama neba oilo. Erozi mero, akumo mubiru kwa mtu, nukutaka duwa. Boye siga oilo, bakula mu erozi mero, bobo ine miaka mkaga, osale miaka aga. Miaka meka? Endanga muntu esigale somye myaka nkaga naye abakusinkana abo muwala wa myaka 23 myaka soko tunurene ibanga sina kumujanjaba aine kanyanya fese yezinze banaba abakwata mazenjani zikutuka abambara engato ebgeni biwunya omuchara bomana kusale ebere Tanzania ero tegedeyo ngo isawoka oyiro abaine nchacha abakazi mwena abaruwa nabasaja Mungalo, bobo yagala kula famu yomnyu yeto nenyirira. Oyagala kulima rosemary nenyirira. Osoka notereze ekisenge abayine ekisenge. Hello. Mwabakazi mwepanga panga zengena kulunda obumyu. Nindi marozi ngatotereza ekisenge. Tata wabana agenda kufuruma omnyu bwana abutukatuka nokumkwana abukuna kwa rosemary. Ngo bintu byebukusuruwaza. So osoka notereza ki? Ogenda kula famu ngajane mere yachi? Bwole makutereze chisenge ya genda gamba abana. Bine bintu bya mama wa mwe bintu bya ntama. Nebo tereze chisenge ya gamba bintu bya fe. Gamba zana kwe milioni ya mwe yongede yu. Uwe yongana kwe milioni. Tula ko. Abayi na shabaru. Buli chisa mkaze ntumbo ya mkaze ino kujirida. Ngabo kwata kutata wabana mungalonga ura. Baby. Aba saja warabake na nima waro. Nima kwata mwa. Mwanyo mwa. Wakwa nchuru. Kwa to muda gena kwa kumama wabana kuberi. Alinga musa kwe chango basi tiru. Ne feeling nizubuka. No gamba mkazi ya abachi na inga chisubu chiruku ungaru zo msaja. Zikariba zikwazi ya? Asikariba. Anacho gedi. Kwa mkwa deyota anacho gedi. Uni acho gedi. Asubu. Gwa makaga asa sanuka. Mkwa deyoko tano ubana zomureta. Lozimero mwandise. Lozimero tukola mu. Wateka katuta matuwa hili. Karibu mzee yitila wangu. Lozimero tukola mwajani. Lozimero what? Mwandika tukola mu lozimero. Tukola mu preservatives. Mu lozimero tukola mu chumeta. Lozimero essential oil. Echidomo ya chumecha 20 liters. Tuchugula milioni zima kumyagu. Chivamu AKH. Burumu wako sawa kufuna mwe chudomu na cha ishensho oilo. Tumufumba nga wa fumba waraji. Ani ya fumba kwa waraji? Mamekawa tatu ya fumba kwa waraji. So eyo system ya fumba waraji. Tukuigizo chusa magazi na ufumba muji. System ya muti. Changu wabu ya chumu. Leko maka tena kuzuntunia mashini zile zama sanyala zile bintuwe bilala. So chudomu na chume cha ishensho oilo. Awutabula mbizigo. Tumutavula mu liquid soap, tumutavula mu oilo, tuchugula milioni za makumi ameka. Neerozi toyo soka, namale miaka makumi aga, nga tomu kuteko. Namale miaka ebide, miaka eji. Asoka nakula, nalete ebichi? Ebimuri.
Neatono wabulijjo yebwe amale emyezi musanvu munana osala. N'otandika okusala buli myezi ena, buli myezi ena, buli myezi ena okumala emyaka musanvu. Owaisheesho oilo omuleka n'akula n'aleeta n'ebimuli. Omusala olusala olusooka ng'amaze emyaka emeka? Ate n'oddamu okusala buli mwaka, buli mwaka, buli mwaka. Oddira pipa, pipa. Mpe ekipa nkulage. Afandi kwata omuzindalo. Katenu ye pipa, pipa mukimanyi? Tukuyigiriza oyokezamu akatimba wakati, akatimba. N'oyiwamu amazzi ne gadda eno wansi. N'odda rosemary n'omuteeka wano waggulu. Tayingira, asigala ne katimba, pipa n'ogisiringa n'oyisaamu oluseke, wano n'okoleza omululu. Kati rosemary bwe wamala amaze okukuba gayita mu rosemary, n'afuluma ekyo bayita isheesho oyiro. Oyo bamukuba ne mayito n'emala emyaka musanvu munaana ng'ekyali nganfu, naye eri ng'etegeera mu katonotono. So tukola mu preservatives. Halo? Rosemary kama rosemary? Kubanga kye kirungo kye kimu ekikola special anointing oil. Exodus chapter 30 verse number 20. Katonda n'ayogera ne Musa n'amugamba ddire kibayita cinnamon. Ki? Cinnamon kye mu Luganda? Omudalasini. N'amugamba sweet smelling cane. Abakatuuki ne bamukyusa bamuyita rosemary. Bamutunira Yesu Kristo olunaku olubamuzaala abagezigezi n'atya Maria. Ne bagamba ne maama wa Yesu kubanga alimu akawoowo Yesu bw'amala okufuka mu ngozi ke kuba ateekangamu. Halo? Akolanga perfume. Ate ne bamukkiririzamu ng'agoba emizimu. So kati abakatuuki bamukozesa kumukoleza ne baleeta akabandi mu kereziya. So rosemary agoba ebisirani, agoba abasezi. Bw'omusimba mu kawo wakalumu omusezi kusera akawo kitambo ky'okusera omusanga mu lujja ali bw'ati. Kagoba ki? Okusera kibeera kitambo. Bw'oba oli wano ng'ozze ng'oli musezi kinaatera okukuda. Bw'oba oli musezi rosemary tokola ki? Tomusemberera. Rosemary awonye ensimbo. Omwana nga kyakamukuba ng'akyali wansi asamba. Mukitegeeza kitegeeza? Mumukamuule omuyiwe mu kanwa. Tasobola kuddamu ogwa ensimbo. Rosemary avumula omuntu nga pusa emulumye, embwa emulumye, ekintu kyonna eky'obusagwa. Mukwata rosemary n'omusekula n'omugattamu ekyo bayita kalanda lugo. N'omuteeka wali pusa w'emulumye. Embwa wekoze ki? Obutwani bukola ki? Je tuli? Rosemary bamusimba mwanyi, bamusimba mbitooke. Gamba e? Bw'osimba ekemu ya rosemary, seedlings zonna zijja wano. Ekeji esobola kwatandi kumi za rosemary. Je tuli? Rosemary omubisi tutandikira ku 15. Omubisi ku nusu anvu. N'omubisi n'omulabirira bibi tumugule enkumi meka? Tumugule enkumi meka? Kisinziira omulabiridde otya afaanagana atya. Naye kubanga leero twatumiza ba ambassadors tugenda gula rosemary omubisi nga tumwanika eyo wa ambassada si mu maka ga ambassada. Buli ambassada yenna agenda qualifying okubeera ambassada tugenda kuzimbayo hooro ekitewulizi ekituyita collecting center. Ayitukunganyiza rosemary waffe omuki omubisi ayitumwanikira. Kitegeeza genda qualifying okubeera ambassador omutwe gulina okuba nga gukola ng'omutwe gulimu obuvunaanyizibwa kubanga buli mwezi ogenda kuyingiza obukadde mmeka? Gw'ovunaana ku rosemary w'abantu, gw'ovunaana ku dduuka, gw'ovunaana ku nnyumba biri. Olina kuba ng'omutwe gukola. Bameka omutwe gukola? Weekubira engalo z'amaanyi. Je tuli? Ogwo omuddo omulala baguyita stevia. Sukaali w'obutonde. Muwanike wamulabye? Mugende mugabe bino mukongola.
Abantu banji okubaka akakola kalamba bebya kwa mesobwa doctor ya doctor wumulago ni mujayo ni muteka mabonga tayagala kati doctor wasa wa Uganda gamba sitrodola chogele ye kulizama tivizo nezikola mu byokunywa ebinji 90% byokunywa ebyokunywa ntegeza ati byogele. Eh? Bakwesa preservative ava mu bintu ebi. Ate omutigwe gumu gogugoba n'ensiri. Gwe guta n'ebyenje mu nyumba. Oyo yenna ngori mulimi, oli makabeji, oli menyanya, oli makasoli, oli mebujanjaro. Ogenda kutwala omutogo. Nekubanga yote guliwo ogusimbe. Bwomalo gusimba nga gutusenga bola baguli ojja kwebukwa no byocha oba no gukula no gocha bwomalo harvesting enyanya no tegela nga akatale enyanya zugu odile vulili no liteka mboxi enyanya enyanya zimala mu myezi esatu nga warusamu bwote bodamu no rusanga. Halo, bema mwina jaja wa mwinafa, wana ye fisa fisa. Nga mwinza, wewe luwa bawa. Kwa to mtogo ni mugu sekula, ni mugu musiga bwe muti. Maitu nyeze tu, ngeri nga bweri, nga tena na kuhunya. Halo, bwebanga mnyumba mwina mwensire ziitiride nebi enje. Mnyumba omuka, gugo mwensire mpaka no one neighbor niziduka yo. Tetuli? Bagu itabatia? Abagaro mutogo kiro, yebu kole bikaru, tugugulo mutuaru. Atebu kole bibisi, tugugule mkuminya. Omutigumu, bulumaka kukwe mutuaru kumi, kukumi netano. Gulingo kwa kartus, gulingo mutugu wa fene, gulingo mutugu wa muyembe. So, oyeye nengo yeta age mutugu kumi, bulumutugu wa nusu ya mkumi meka? Ogusimba muri saro saro. Halo? Ogusimba wa? Bolime bijanjalo. Odira makola gano. Bolima rozi merongoyo. Osura sura maa makola. No, mubijanjalo. Halo? Mukasori. Kanu akuba ita, baka ita patia? Kawukumi. Tasobola kubirumba. Opakirira maa makola gali. Mukasori. Mwuchita kete baka wabandi? Abakirira mitoyo tandika no mutwaro. Bakwaru siti. Omutwalo gumu bakwe mitemeka emitwalo ebiro twale mitemeka bameka ngo yakale mitemeka omwana wali sita genda kuitamu ogenda kujjorwa kumeka mande dako ochimo mutigo ochime mitiyo wali sita genda bagale mitiyo ogwo muti tugusimbisa abantu bonna mushitegere tweta kagenda kusimba miti 10 bwoya kalosi vira chilamba no kuwata sendi go salo murundo ogukula ne mirandi atujugula no mutitugugula kwago natukuba mpawuda je biteka musoda wafe soda na amare myezi mukaga ngalinga goba donywa ngatayo nonese je tuli ateka tugenda kwa agoba ita sawo mineral water sawo chi so preservative tuzeta girada gamba haleluya. Bameka wazi. Chino wachite gajechiganda. Atachini ameketeko. Akwala atia? Ana atashimanyi? Meketa. Echigajechiganda tuchugula. Kubanga chuo nyebi ntumusamu. One. Bachita aloe vera. Chuo nyebi ntumusamu.
kinaza mu lubuto. Okimanyiko? Kiwonya malaria. Kirongoosa olusu. N'oba ng'olusu ng'onyiriro linga ekyennyanja. Rosemary Power 7 Extra. N'omuto omulala baguyita bajaj. Baguyita batya? Wandika. Bino maze kubiwandika bino byonna? Kigazi bakiyita batya? Kilo tujugula 15 ku 12. Ekemu y'ekigaji buli myezi mukaaga esanvu ku 10 ekigaji tikifa. Tugatta mu kibayita bajaji anamanyi bajaji ogwo omutu gwe gubakola mukotamu. Oye nengo ina abana abazira, abakolola, ekifuba, malaria, obunafu. Otwale ekikebe kimu. Buli mwana omu obusandikira busatu. Omwana bakola, omusimba busatu. Oba maze kugoba endwadde mu famire yo. Kino ekintu kino kya promotion wa mutwalo. Tuyina abakongo. Ataba kongole babu labalinga bazungu gine kubera. Nakati baruwanu. Halo? Nyabaza mukama bakede kunkubira esimu kumacha. Esimu ngeva Kongo. Nibagamba katebo ina kaunti ya dola. Nibagamba tulina sente zo zijudent tutugenda kudamu kuzitambuza. Tule kwanga tuziteka ku Equity Bank eryeri ninzijira yo wanu. Ningamba omuntu ovazara mu kyali busheni. Yakulanga atema amatoki. Ninkulanga nduna nga sagala kunaba. Abakongo ngo tia dola wenga bakola si en week yo kaba kande tero vera za dola nge vera nga ngabale etanga zijude nga kapa mama ya kwa deyo tan Katonda nze bwe nabagaliza bwe nakola ntya maze emyaka 10 nga nyagaliza abanya Uganda oba abantu abanye torodde emyaka emeka n'emyaka 15 sirwalanga mite sobulanga ko obudde obugenda okusomesa kuba mukama yalaba nga nyagaliza abanya Uganda nampa obulamu ndani ekirasi bwezi buli lunaku kirasi enu mbeera nayo buli lunaku leero mulwa Enu kirasi ya central encha abamu wero mwogedi suzaru wero abaru wero nakaseke kiryandongo wobonna tururu were buli rwa 10 bakiyita Bukenya Foundation orwo guleta mubende abe mubende wobonna kirasi yenkana bwe tubera mu kifoki Flight Travelers Hotel Oruo kuna tubeera Fort Portal wa msajo oli. District zogera inameka. Mwenda yogera konga nya. Chegegwa chenjojo aha. Tubeera yodi. Abantu balinga barua. Oye tama nyuruganda munyoro. Munyoro mutoro. Mutoro. Impako yao. Harari. Orwokutaano tubeera Mbarara kirasi eyenkana esinga wano. Orwomukaaga tubeera Kigezi kirasi esinga wa. Orwokutaano ate lunaku lwe lumu tubeera Mubagisu. Orwokubiri lunaku lwe lumu tubeera Lira. Orwokusatu lunaku lwe lumu tubeera lunaku tubeera ne kirasi. Twebaza Mukama atuwadde ekisa abanya Uganda bagulumiza Katonda ku lwasa wa Uganda. So far, ogorinke yakabitegeera. Tuina ba members tugenda mitwalo nkaga. Emitwalo nkaga. Tujuza numbers 10 numbers schedule nevao, ntujuze eddako nga tubadda mu organization esinga y'obunene mu Uganda. Muloku twaguze ebyo byola abane betsebyo. Ebikola bya kabeji, omulondo, omujaja, ebintu bya buhuri nga mwenda. Mu lockdown ne sembyeyo
Tuina stop otuka mstore na wotia. Obuhumbi mwenda ni utuwaru abasajja n'abakyala abayitibwa ba sawo out glowers. Abali malozimero. 90% basasule. Ababanja 10%. Kwa hatu asobila kusasula abantu weba tuombolo kudawunu. Webango asobila sawo Uganda etandika butandisi. Gwe yaru wawo kutegera. Gamba eh? Nama bategaka duwa tugenda kusasa kwa malala. Halo? Abategaka kwa nasi? Tugenda kusasa kwa malala. Na hata tukenda kuzimba faktole, ngabora bazinezana manve. Ezashi? Gati ngasugredi ya vatu vati hivyo. Na hivyo tukone duwa mnumo. Biringe vatu vati. Na hivyo yambi hava, antapatu wetu rumu nyuburu naku. Habana baba, antupasumye. Tuwada habane mkumi nya, eminumo. Buwe vati, habola baba. 4,000 workers. Bari ya habari wa hindi. Walorabi yako muhindi, omuchaina, omuharabu, ngakora wawusa garo muganda. Walorabi yako ngasika chapati, ngavuka taxi, ngakora waskari, neata abana wafibo na wanda, ye minu mwiyo kula musi yao. Tubaina, fabaina bulichi ntucho na, abana nabaduka mpalo of Africa, nabagenda kubeche. Katweba za mukama, sawo Uganda, tegeza wanya Uganda, etakache chichi. Bwobugago obusokera kudala katuko okuzimba varia addition center muri marozi mero ntumugata ko mutindo ntukola perfume ntuzitwala weru akasente nikajja totuwa abana emirimo nalimye nafuna ensibu yetu bwetambula alimye nafuna agase ko mutindo asubude nafuna noya aguze nakolesa namu bameka wazi katogenda gule chintu chulu twaro chiru mwetu bayi pichi siji harumu bajaja yamba twano muzina se tuburra fenna turu mu studio mu oyo madam eh Bajaji Ayambachi atebo usango omukaza yefu ali mu nyumba era na chefu mbikide aberani sichana yo ani aberanga yefu mbira na utwali na masene bajaji ho simanyo wapi na wa memba bafu na kusonguli mako mucho wemuli twetegese kubanga akatale twakatese tesedda so bobanga wetaga kunywa ku bajaji oyo omutyo gwabakumanyi gukawa nnyo ekibi abanyagaana kye tulina mwemuwa biwoomerero abikawa tuli fenna so okuba n'omubiri oguyimidde olw'ebikawa twagenda okulaba tojja kisobola fene tubigatta byonna byonna bw'oba olina ekizibu ku oganizinga zino ensigo ekibumba omutima ebyo ddagala so ebyo byonna byonna ate n'obwoba ng'oli mulwadde wa sayinsi za COVID-19 chikola bulungi ekifuba athema kozesa ekicupa ekyo ogenda kubanga oterera bulungi obenga olitali taratibu so ekicupa kiba kya mutwalo kyekyo kye babagamba akyagala ng'owanika omukono abaana bakikusanza w'oli mwoli owanika omukono kukireete aha bwobanga oaga bukulira emyaka ebiri naye andiko okuno banga gwa myezi mukaaga tunoga ebikoola twagala n'ebibala ekibala ekyo ekirimu kyonyininyini gwe kibala buli kibala kimu kiro buli kiro y'ekibala tugigula emitwalo etaano
era ne kala yebibale biri mu kibale ekyo ogirabanga ye ya kuwate. So ebyuma bigenda okuba kuwate mu ipesa wafali mu bitumya kuwate mu yenyini nyini ngombe mu omutufu bo bomire kerendo number 1 ngatoze mu nensiri bwe kulimira ensiri yerwara kamunguru babu bazala kati ne baguje ne bagutwala na bapijimi ne bazira gwe ne batana ko kola mukota na atuka we namba yakomeka mu Africa ha kanchiterezi owa bari machi ana manyiyo ana wafe bagalima batata ne bagasomba ne bagatwala ku factory ne baganika ne bakamula mama jana amarunji number 1 bagatwala weru chitufu obandimba number 2 bagatwala wa namba siri bagatwala wa feba nanyi nitaka ni watu ebi sigara chukumi chukumi nisi nanyi nitaka unje ni bagatwala wa kwanga bategera munya Uganda bwokolesa nambeji oba tosoa kudwala ulcers tosoa kudwala mugongo tosoa kudwala mainge chisaji ate yu Afrika ke katare ke dagala lyabo so bano muntu alimya majana ago baino kuogera na ye amarunji gwana agaje afazale bagasule amarunji tusigalenga tugule dagala lyabo nga akasente ko funye mata mu mbuzi mu nkoko musara nga hallo ja wana abayindi gure kitongole kino ndi bantu zana bagamba kateba sigalanga okola mu dagala lwaki tukwa kemukozi nodira amazi noteka mu bukerenda Mwoteka mwakele na tifuke chigaji. Ndiswa nwote. Nesi ngana hali nonya sente. Singa wano. Singa ngea nise na mazipipa nizijula. Nindeto mwakele nda. Akafana ganyo mrondo. Mna teno kula ngatifumba. Enuye company yo. Yomulondo, lole yomujaja, lole yechigaji, enanasi, bitulutu. Kwa kumuku. Taliyo kampuni endara, bana wako labia mangu, ya splash, chibi ona. Tolera bana kwe motoka yemi chunga, nemi yembi, nge ingina factory yao. Ania. Wanuo kaya wani. Zekuban. Waleta chi naleta omuro waleta chi na nansi waleta chi naleta omujaja waleta chi lozimero hello eni ye company yokka egena kutasobola mbwamwe nabanda bamwe namaka gamwe nobwongo bwamwe kweta go bwakisi bwamwe kweta ge sala yamwe muyimirwe ku lwekitongole kinu ngatteke kwa chi enna kuzitwale tuse mmule nga ba 10 kucha agenda okuzaala abakazi musatu twetuse ku mulembe nga bisa basula basaba emizigiti ekizia warsaz nabara mutu zibamu tutuse ku mulembe nga buli kyalo kabene ekye amaani amaani ge kikazi nga n'omusumba tutuse ku mulembe nga omukazi kasa wa mugongo kasa wa rusu baro mpaka katona nje kubajanja konfre bage tikamo konfre sorry kogwo
kabada bameka amaze kwachukuze byachukuze agenda kwaka koloka mekete katikati omutwaro guruwa tandikiro we mwaka kola kamekete oyo yagaba akakola ko kumeketa aha otandikiro kumeketa kati akwata sente zati nyano buyaguze echi kumeketa akakola ko baguita sawo konfre gama konfre konfre guno muddo kwa kola kubisoro kubichi baguwe nkoko tufu bamekango chimanyi baguwe nkoko good baguwe ente ate kukola ne ku bantu nesa wa Uganda tugenda gukulimisa nga tukola memere yobumyo tukola memere yasi genda kutukusomesa kwa gukura weeks no gusala no gutereka omusana bwe gwaka nnyo ate gwe muddo goteeka muki so twetaaga bagenda ogusimba ate naffe tugugula gamba aleluya lemon glass lemon ki anachimanyi okutandika n'olwaleero nyagala kubataasa gwenada mukusanga member wa sawo Uganda member one ngoguza amajani gechi subi cha cha oli nakumusanga ngena nubasanga muhindi nganya lokubu siba muhindi gali nyama yente echibaita white meat echibaita red meat bamusiba nubasanga muhindi gali ebinzale binebya mwe mulya ate tata we yabukwa nabuguza mwe naye omwana we nabirya oba omukazi we amutwala ku polisi gamba halo bamekanga ondaba badira ka mwena bamekanga ori mukuru ekintu ekinzaali kyonna eki ekisokera ko bakisamu kyo bayita tamaliki kiringa entangawuzi ya yero basamu ekyo bayita sinamoni ntegeeza ekyo bayita ebinzaali basama magumba genti agarama kalisha mlebi kwa hivyo. Neva na abanya Uganda bagi na nebadira mpumbu ze miti. Nebadira chachu. Akakuta kwa mcheli. Nebateka mfudu kala. Evinza ribifo wakati mkampala. Mkampala barima. Badira mpumbu ze miti. Katiba na abantu. Bagi na nebafumba chini. Ya kantu kano. Fiumu. Muzi. Bama pa fiumu. Neba dira pa fiumu. Neba teka mpipa. Neba sani. Neba teka mkavira. Buo sumura. Ya. Yoga teke mchayo gena kulaba masafu waguru. Obolde pa fiumu yena yo kansa. E chintu. Majani. So kunya chini tisola kuva mu majani am chinu echo ana mteke bajamu oyiro oyiro amusa mbizigo bakola mu perfume oyira zibukule miswa mbade ntegeza kana majani gogula kubunga bagamba ga chire chinyogedeko badira majani bagateka mpipa ne bayo mpafyumu ne bateka mbuo sumura perfume yatu gendo gateke muchayi olabe waguli ya chayi ogenda kulaba amasafu perfume jelabi perfume tubadiria ekula waguru kulusu simunda hallo sibayambi bobo yagale subi gendo ni mechinu chikwato chiteke muchayi direct etokotonywe na wengaro mukuba mporambura gama tuvudeyo teka buru musajja yenango weze emyaka emeka ameka ogenda kutwala abakazi abonsa abasajja
elimu ebirungo onuye tumukola mu rosemary tusamu soya rice pumpkin seeds echinte kibaita ensugo zensuju zirimu ekirungo kibaita zinc omusajjo kyetaaga oyo zinc ali n'omulondo ekibaita white modia white ki kato mu china bwe yalaba ng'omuafrika bwaddira ensugo naddira n'omulondo n'agumeketa abatagenda kuddamu kulwalwala ne baddira omulondo ne baguzaalisaamu ne bakola ekibaita jingising products zino zonna ezivaawo eri muzima iziri bazikola mu mulondo ogwo naye omulondo gwaffe gwana kasongola omusajja bw'ogumeketa oba omwana omuto oba omukazi ayonsa gukola ebintu musanvu ekisookerako ddala guzibukula emisuwa gunaaza mu lubuto gujjamu obutwa mu lubuto halo anakimanyiko gutereeza obwongo guzimba guzibukula obwongo mukitegede tuguleeta amaanyi ga kisajja guzibukula emisuwa omusayi negutambula ki kitegeeza omusajja omulamu buli lunaku ekitono nnyo olina okumeketa akataasa k'omulondo n'okulya akataasa k'ensugo z'ensuju ebayite gamba gamba zinc bwe twalaba nga tekisoboka kw'okuddira omulondo kamulamu akantu kano beera ng'anywedde kano akantu olunaku oba oyenkana n'amekesa akataasa kaki so kati buli lunaku olina okunywa akantu kano omulembe gukyuka katonda takyuka omulembe gw'okumeketa omulondo gwayise kati ogula kanonywa kajuisi wali motoka n'oteeka wali nonywako n'oteeka wali sikusanga omusajja omukulu driver ali kumulonda omulembe gwa compact gwayita kati gwa ka memory compact yali nnene ng'eriko enyimba ntono memory ntono eriko enyimba nyingi kati anywedde akantu kano oba osinga aliddo ebbaafu y'omulondo bameka kagala atali mufumbo tosukawo afande webasewa ngudde omusajja kamu abasajja ensugo zansuju ensugo zaki zinc proteins iron fats energy carbohydrates calcium halo na magnesium genda okafumbe gweyagala okafumba naye ateeka kola bungi ngoka ofumbe ng'obuugi noteeka maamata nonywa ekikopeeki ku makya bana abakate basirimu bandi kundiri nyonsa ngwamu amaanyi kamunguluze bwobeera mu kisenge eri genda onywe porogi n'abaana abato abasoma bwagala porogi akuitaani nzija kuba mukono wa mukono mukaraji yita balance wange ate mwena bungenda kwefuna olufame nteekamu ekinyumba kyomu kyobwerere ekinyumba kyomu buli erosi ninteekawo ne factory mbuzo kikola otya mumbuze erosi esooka ninteeka factory ya soda erosi eyokuna ninteeka factory ya mata g'embuzi erosi eyomukaaga factory eya clear plastic manyi kukola amabaati manyi kukola emitayimbwa manyi kukola matresses ekyalo kyonna kifuula ekigaga anyesimbako n'afuna kamu ak'omukazi we kubira katonda engalo z'amaanyi gyetuli ekinfuula wanjawulo kiri kimu kyokka bwe nayiga ebintu bino nimbisa mu nkola ozze kusoma ebuuza ku muntu yenna bwe naamala okuvaawo
kumama. Mama na angamba mwana wangu. Ugenda kukura. Ani? Soda. Ana agenda ukumu. Yambuza. Nina mkansa ni sonde. Yes. Nyagara shares tugenda kukura factory. Nga tumisa abanya Uganda. Rosemary, nga tukola mama jan, perfume, air freshener, ningamba wanyagala wagule emigabo. Omukazi wange yasoka n'agamba numuwa sente n'aziria, tumulija tumumbanja. Oyo. Kati njalinga chochi. Wenga muyimirire. Hali omukadde. Bali bamwita jajani? Jajalusi. Mujono wabalabi. Nabu na yini na baleta wa wabana wu. Nabu kuza baliyo wana baleta. Kubuna. Gama. Ni ingamba tugenda kwa faktu ingamba nako yukula kahumbaka. Bulu nako. Ni imba nyumizamu kanisi. Ni ingamba nyakala wakenda kule emigabu. Nkumi tano tango. Emigabu misende meka. Nali nyakala miyo ni chukumi. Ni inge sicho nangenda kutukula muna salibedi. Ni wanyamba nunu chapu kayaru walui. Gama kama na nyamba ni basura ni pezi mituwa milio ni makumi ya meka. Ni kwa na sarebedi vio nabi afa. Kwa Uganda bantu banko remera. Gimanyu gula bawanu. Kati na kwa na sarebedi. Nga sivi kola nga kuhu. Sivi manyi. Na yenye nechiroto. Omulituri ya no marabu wangambi yungu. Factory na dingira mahabs and spices mu Uganda. Egenda kuyamba abanya Uganda. 20% nga bayingiza obukadde butaano butaano. Babingambye. Ne bangamba omulembe gutuuse. Abanya Uganda bagenda kutegeera. Ngu products zonna ezibakolesa 90% ziva away ate zijjude chemicals. Bagenda kutegeera. Bwe banaraba factory nga motoka y'omulonde eyingira. Ey'omujanja eyingira. Eyo factory egenda kumanyi. Ne bagamba otandikira ku Rosemary. Ningenda omubindi n'ajinguza emitwalo miliyoni 15. Ni grove ni kwa na celebrate byani bivunda eh bonna bave bari bayimbi mumira gawo bwana akoma nganyagala zibe chitunga obulitri yananga amba tukatia abo kubera umugaga gana amageza gutukusize mu nabayise yili ogendo gasige mu bantu abalala kubanga kine chitugenda kutwara bari basomesa okubera omukozi wabo mushitegede bantendeke ebintu bino okubakolera tendeko okubakolera nga bagala Uganda yonna bajinyaga obugaga nga bagambe tugenda kulimisa abanya Uganda Rosemary bwe tumala okumulima tumukole musoda perfume biki byonna bagambanga tudeza abanya Uganda akasente kona tukatwale halo bwe nakomonga amaze kubiga ningenda mukono karaji bayita batya chetunde cha kisinga ya kola buli kintu nga emyaka mu 2014 nga buli TV yonna eyogera ku balogo b'emikono n'ekyaggwa ninga babanga bino bigenda kutuusa abanya Uganda kantandikire mu disi esinga ningenda kyaggwe mukono mukaraji halo ninyimirira nga nyagala abaana 18 nyebaza mukama bajira mwana onu yarayi n'ebirize bwezi tunu mazina emyaka 10 nindira abana 10 mu kina nimbateka mu kisinga kubwerere naye mu bana bano hari mujaja wonu onu ye tonde se emigabo yangu temetwaro 10 na jimpa ene myaka 9 onu nawe wagana kama ha bwe twamala nga baguze emigabo kati nyabaza mu mukadde yateeka ye mitwaro 10 asiba katafuna akakadde ka sente kudaba guru. Aba bitange byomuzanyo
ateka tebagala bagule bafune emigabo tebalina wakuyita nindira abaana bwe batwina abaana nga abaana bawere enkumi nyimeka abadde balina okuba nga beetunda boosa ebipibona bakeera mu factory okupakinga soda fumba buli region tulina abaana basingawo baza mukama maze emyaka emeka nabuuza kateba bwe tunaala maruzimero naamugula oba naye ekyo kibuzo baakimbuuzaga unaalaganga wonna naye kati nyebaza mukama tacharomu tasobola kumbuuza ekibuuzo ekyo kubanga buli muntu yena agenda kujja wano aba alaba products zaffe aba amaze kulaba ekigenda mu maaso so kati omuntu abuuza luzimero musimbi ntya omuntya naye yasooka nzamanyi n'ogenda kusobola kubalimisa luzimero bakugoba kyara bakitana kifuma nakola na serebedi dero fa mujukira yo akwa na ebu yicho akwa na serebedi kwanga na lisi bimanyi atwa bona bunyira ngatoza bule sembira ndira nutubuteka mu motoka ntukunge chalo chena kifuma chona chona ba chairman nimba guze buli yakasimba kuona kakala tudde tugenda kubuza china tukutia kati nyebaza makabu chone chitukola kati chiita uyisi ngagenda kwaniza madam Rehema ayugenda ba CIs na ambassadors nyagala abantu 15 nga tugenda kuzimba ekibaita South Petrol Station zi okwetwa lwegwanga lyonna bull district tugenda kuteeka petrol station ate tugenda kuzimba ne factory ekole eddagala ly'amannyo nyagala pamango oluwa nungo ina peni ovale chibaro chimu ngabu na nyumiza bali nayo gwete mungendo kunyumiza nayo myaka emirala ebire esatu ogenda kubanga okwata sente nawe yewunye ari obugande buchoro na kurumu wanu esente ntuzipakira mugutia mugutia ate nga tulubanya Uganda mugutia halo Nobo oluwanu lole yambale neja obonu mpake ya role ya football to role neja ngabaga rose soda obonu ya soda trailer ze kongo nizija obachi trailer za kongo abembala na balete yabo ochali kubeyo nola ba luga machi inturumu Uganda twagabye emmere mu lokudamu ne tulemerako abasomesa twabayise mu kibuga bakabenjara tugabe mmere abasuma tugabe mmere abasomesa bo kutundu bona abade bakira nkwala kawunga nachi mtusigana nga tuyimiride ningurumiza katunda nyagalo barechi barachu nyagalo gendo tunde mbuzi ne koko ne buts ozise mu kintu kino nabana nabana babana bo tubarubona bona mundabe burundi tumukwata bibi si chana sente zimbe nyumba ya mategura zikura motoka ya milioni 300 nizikura tumungu atavi nyina maduka ya 10 mega ngenda mu 14 outlets amaduka kuandike 14 bamekawa ngo ine duka lya South Uganda yimirira mucheenda mbende eliyo rudawa mityana wa namusera eliyo rudawa wa namauja eliyo rudawa gwe buli runako okora send me series mitwara lusitu oyinazo ina zilete bazira nawe yeta risiti zo bobo no mugwati rozo zo mnyumba yeta risiti bazirabe ayo chini tabiro cha misa Receipt ziganye azirira kumpa zrede jangu mazrede ngaga mujenda so
Oli yagambe akola sente meka? Emitwala asatu. Kyekyo? Ku mitwala asatu ago ziruzaani. Naawe n'oli musooke mulabe ziruzaani biri ze zasuubulako ebintu ziruzaani yagala musooke mulabe ezasuubulako ki? Wakamera zirabe kino madamu nama tekyasomesa bulunaku bano be bayita ba CIs balina amaduuka sub county level buli dduuka ekitono buli lunaku lutukolera emitwalo kumi buliki buliki kanyagala okwata emitwalo kumi times 4,000 outlets mubale naye bw'osanga bakuba eddala bo wammwe bagamba mukateeba sente zijja mu nyanja papa yeyamuwa sente oba ngaolulao ate nga babyogera bali kusodawa nga bakolaki bali ku majani nga bakolaki naye ate nabo si bazibu eyabasulwaza yeyabasomesa solving equation 2x minus y find the x ne basomesa ngu find y nononya y naleero nga tokitukangako eyabasulwaza yeyabasomesa parts z'omuti n'abasomesa leaves stem and roots n'atabasomesa benefits ezirimu muti gujanjaba ki omwana n'agenda emakerere n'asoma emyaka emeka ng'asoma bwa dokita ne bamutikkira n'agenda okutunda panado ng'agikola wa p6 kintu kyekinjogerako balinga bagenda kuziko naye esanduko yiwa situde etudde omumyu gwa miliyoni emu leta amakulami yanagiri gwajagwetikemulami leta omunyugu nebusika tebukura mubusika mumwawati muleta omumyu kunwi teka wansi anayiriwo gwamuyaga vidio teka muspidi ekyeyoka mukalami bano abavubuka bali bakeera mu ludda mu matatu mu vetingi tebaba basomesa mu sente bakola bukozi obaako kyotwala mu katale n'okumoona esente kati okubayigiriza ekyo tebakibayigiriza abaana bana bakeera mu vetingi mu ludda baagala sente za mangu kati ono omulaba aleese buno buli buddugana n'agenda kugenda n'esente baba obayabukute mu nsiko oba mu kibira n'agendagenda naki naye alinga eya bulonze so buli nga buzadde mu kinnya bulabe bwa mumpuku naye kubanga abuleesi alina okudeena ki alina kyatunda alina kyatwala mu katale kasobola kusiba omuruddo mu matatu mu betingi abaliwa n'abasumba oba abawolokole abeeka obudde bw'okusaba obudde bwa purakitisi obudde bw'okuweesa n'obudde bw'okukola ensi eyangulwa abasajja n'abakyala nga bakozi abakozi be bangwirwa ensi enu gamba mwabaza sente meka buli ddi zigula matoka zizigula zisimba ennyumba y'amategula oba so kati ekinkugamba sinoonya sente nyagala obulamu bwo bukyuke nyagala emyaka emirala esatu ena oyimirire oyogere ngu uganda yesingayo obugagga mu nsi yonna tekinjogera kyo alo kyekyogera ki oyimirire oyogere naawe otunali simanyi omulembe gusobola okukyuka nange nimutandika n'emitwalo 12 ninyingiza kakate ka sente buli omwezi olidde onywedde ate ng'olina emirembe aliko abasajja natandika nawo nga balina emitwalo emeka naye kati bayingiza miliyoni 23 buli mwezi buli mwezi balina amaduuka gaffe basapulayinga abantu ebintu agenda kukola edduuka omwaka ogujja tutandika okukola emitayimbwa matress amabate plastic chairs nga gosapulayinga abantu ebintu ebirala nga disitulikiti yonna yonna esuubula obuwa akawunga ka sawo uganda nga bunaku otunda loole y'akawunga n'omunanda babbi kandikire waleero tuzzeeyo omuddo gunaasoose okubawa tugenda kuzimba factory y'eddagala ly'amannyo factory y'eddagala ly'amannyo buli lunaku ekola akawumbi
Mama one chitawo nenyo kono mwega tezimukolele miaka 15. Factory dagari amanyi sikolo nako. Ndio msalamu imiro. Babuze bameka wageze kujja wanu okoze boto nosenya amanyi. Leba kwatu bizere chuze bunu. Zaba chuze. I was in the same way. Gama ha Uganda ina milioni zi makumi anaza abantu bategera esuka abantu bategera haro anashitege siteka sechi ngabora burufame rimwe munyo burufame refu masiteka famezo nakufumba gama e katkwecho Katonda bwatuwa ko 10% yaba 20% yabanya Uganda tubera no bukade munana kanyaga rwandi ko bukade munana bako wandika abungenda gulisa shares katikati in factory ya munyu mumanyago ono mwana dijisanga no mwana ko rubugaga toleda mukubonda ko nambula mugo ogenda kuzala mwana ngo wakatema ate munda we bunji no munanyi Loku na unumu yukandi ya vandemu wate vandemu. Ya vandemu? Na ya vana haba kakawate vasoma. Habana haba kakawate vasoma. International schools. Baba denga vasoma. Anacho manjiko. Loku na unumu yukandi ya vandemu wate vandemu. Na ya wakateva. Kilasi za fagunaku sabate zivira wiziti. Mwenyezi. International schools where zima tiziliyo basoma watu basoma kati ngomi yao duachi sente we kuba egoza anacho manyi kwefu nyagala mukaba ku sente nga ekuba no utandiko kulundo mungu olumsa kachi ukola gota akagala wote emere ne yingira nokola gota wa boda na ite kuna bya kabeji No kube simu mchalo, mama na sindika kutia yasini. Halo? Halo? Nature achi nyagala kuingiza. Nyagala kuingiza. Business na nuhonu la gorua de, sente sigara nga ziingira. Uo genze kusaba, sente ziingira. Uo genze kurumbe, uwa kulingisi mazo, sigara nga ukulachi? Njejaja wangi ya gena nafa. Na unaku jaja uyafa mkuzika. Unaku nasinga yukula sente, nasinga nama gugubwa wawayo. Wano wanawa yeka wabia bagula nga soda wangia, mizara majani. Jaja wa fude manu wangi, kangena kakile plastika manu wangi. Na yeba tawani ba jaja wa wali wafuga taksi. Ba amani na kusatu nga tukoko rashi. Nga tukoko rashi mwurumbi. Nizia kurumbe gumbe jina vana. Batunda majani soda kwa kume vizari. Nga masingomu tabiani ba jaja nga kumi. Nga makumi. Abantu andika millions munakna. Eddagala lya manyo lyona gw'olaba. Buli gw'olikola bw'oti, n'oteeka ku brush, n'okola bw'oti. Zibe research? Kikumi. Eddagala bw'olikolesa emirundi makumi abiri, lugwamu. Ntegeeza ne medium. Eddagala lya manyo. Lukoma ku mirundi makumi abiri. Atake emirundi makumi asatu ke kuba tulina emisu ekumi meka. Anasitegeera? Kubitegeera? Sisi kama mbogo tega kugrasha na ukola bogo, enusu meka. Ukola bogo tu mwanamu enusu meka. Omkazu enusu meka. Sababu wangu ina vana vatan, basi nise tega ya diamani, bora na kukole sisi enusu epi. Sisi kama zamu wiki bili, omo ina kugwe tega ya diamani, kumisa tu, mukumi vatan. Ana sisi kile. Good weekend. Sisi mbogo tega enusu kana, enusu mwanana. Awo bebagenda kukole sisi tega ya diamani, nawe.
factory tugenda okuzimba byonna twabumaze dda container byakukoze dda buli kintu kyonna tusigaze okuzimba warehouse n'okufuna license nono kyebayita saw habward ate ri miliyoni munana z'abantu buli lunaku nebasayisa eddagala lyaffe lyamannyo buli muntu tumujja kwensi 10 indirect tuba tukoze sente meka buli lunaku katutambise ekibalo aha nosokwenyumirire abantu miliyoni zimunana miliyoni zimeka abanya Uganda kubanga twebaza mukama ejo grade tujituseko buri district tuina mu office buri region tuli mukuteeka yo factory buri region buri gombolola tuina ko katalinga CI golinga ya kabira ogenda kudola wechi pande cha kapsa wa mukuchana nga bwose wona ogafuta akulamba tukaza face fara ga west ko nga zito wa muyi